Zabbuli ey'ekikumi asatu mu Mwenda ya mukulu w'abayimbi Zabbuli ya Dawudi. Katonda amanyi abantu be. Ayi Mukama, wannoonya nze, wammanya. Omanyi bwe ntuula era ne bwe ngolokoka. Otegeera okulowooza kwange nga kukyali wala. Onoonyeza ddala ekkubo lyange n'okwebaka kwange, era omanyi amagenda gange gonna. Kubanga simuli kigambo mu lulimi lwange, laba ayi Mukama, gwe ky'otomanyira ddala. Onzingizizza mu maaso n'emabega, era ontaddeko omukono gwo. Okumanya okuliŋŋanga okwo kwa kitalo, kunnema kwa waggulu, siyinza kukutuukako. Naagenda wa okuva eri omwoyo gwo, oba naddukirawo amaaso go? Bwe naalinnya mu ggulu, nga gy'oli, bwe naayala obuliri bwange mu magombe, laba nga gy'oli. Bwe neebagala ebiwawaatiro eby'enkya, ne ntuula mu bifo eby'ennyanja ebiri ewala ennyo, newaakubadde eyo omukono gwo gunannuŋŋamya, n'omukono gwo ogwa ddyo gunankwata. Bwe ndyogera nti ekizikiza kimbuutikire, n'omusana ogunneetoolodde gufuuke ekiro, naye era enzikiza gy'oli teba kizikiza, naye ekiro kyakaayakana ng'emisana, kubanga enzikiza n'omusana bifaanana w'oli. Kubanga gw'olina omwoyo gwange, wammumbira mu lubuto lwa mmange. Nkutendereza, kubanga okukolebwa kwange kwa ntiisa, kwa kitalo, emirimu gyo gya kitalo, n'ekyo emmeeme yange ekimanyidde ddala. Tewakisibwa mubiri gwange, bwe nakolerwa mu kyama, bwe natondebwa n'amagezi amangi mu bya wansi eby'ensi. Amaaso go gaalaba omubiri gwange nga tegunnatuukirira, ne mu kitabo kyo ebitundu byange byonna ne biwandiikibwa, ebyabumbibwanga buli lunaku bwe byali nga tebinnabaawo n'ekimu. Era n'ebirowoozo byo nga bya muwendo mungi gye ndi, ayi Katonda, bwe bigattibwa awamu nga bingi. Bwe mba mbibaze bisinga omusenyu obungi, bwe nzuukuka nga nkyali wamu naawe. Tolirema kutta babi, ayi Katonda. Kale muve gye ndi, mwe abasajja bayaayaanira omusaayi, kubanga bakwogerako bubi, n'abalabe bo balayirira bwereere erinnya lyo. Sibakyawa abo, ayi Mukama, abakukyawa ggwe. Sinyiigira abo abakugolokokerako. Mbakyawa okukyawa okutuukiridde, mbayita balabe bange. Onkebere, ayi Katonda, omanye omutima gwange, onkeme, omanye ebirowoozo byange. Olabe ng'ekkubo lyonna ery'obubi liri mu nze, era onkulembere mu kkubo eritakoma.